Obuzibu abantu abalungi oba bayite good people bwe basinga okusiŋŋaana ddala mu nsonga za relationships kyekyokuba nti balowooza buli abeetoolodde alina kuba nga bbo, alina kuba mulungi nga bbo. Era owulidde nnyo bangi be twandiyise good people nga bagamba naye lwaki ddala abantu abalungi be bagwa mu mukwano n'abantu ababi, n'abantu ababali manipulative, n'abantu ababakozesa. Kirungi okubeera a good person, naye obuzibu nti si obuzibu obujja eri abantu nti singa oba tomanyi kusengejja bantu bajja mu bulamu bwo, ne bw'obeera mulungi otya era ogenda kugwa mu nsobi. Kitegeeza ekimu ku bintu ebirungi ennyo bye twandifunye mu bulamu ly'eriiso erisobola okutunuulira abantu, amatu agasobola okuwuliriza abantu, okitegeera, ne tuba nga tusobola okusengejja ebyo bye boogera eby'obulimba n'ebitali, ne tuba nga tusobola okubatunuulira ne twekenneenya abali fake n'abatali. Naye obusobozi bw'okubeera n'akasengejja ekika bwe kityo kiyinza okuba ekizibuzibumu, nti omuntu asobola otunuulira abantu n'awuliriza n'atunuulira oba bali consistent n'agamba omuntu ono teyeetaaga kusembeza. So osobola okubeera omuntu omulungi, you can be a good person, naye bw'oba tosobola oba nga tolina busobozi busengejja bantu bajja mu bulamu bwo, era ogenda kutomera.